Okay, Black Sugar ali wamu ne full figure betwala. Bwe bateeka wano nti kubombya ni gosobola okuwasaako. Nina ne Black Sugar. Nawe netta. La bintu bininga bibiri. Ekisooka Black Sugar ina ku figure. Oli bamuta yeita full figure nti figure tebera kwa ya muntu yenna. Ekikola figure kibere ekintu eki kiwatu. Okuva wano ne wano ye figure y'omukazi. Checho kejo naye yagamba full figure nti ne wano yazimba ne wano nazimba ne wano nazimba taina usula gamba nti kino kiwatu oyo full figure teyawula linda kisokoni ate kati otundu ya Black Sugar ye omuntu ye yayawula era omuntu alika bobera ngoli musajja baba ku chai nyweko Mungeri yemu Jeno Kayanja mukambemu olwokuba nti mwannyina Aisha Kayanja yasodo kwanga bibwa aje olaba ng'omuntu ng'ayogera ng'afubutuka obwovu eno manyo yobwongo kutandisa okugenda butya abantu abasinga boogera nga baleeta obwovu tebaba na magezi bw'ojja obegendereze ne babyo nibe baba boogera baba tebalina makulu bw'ojja oteregereze nga era aje obeyogeranga n'omuntu soko mwedda kika 2 nga ayogera katonda muddamu olabe avulula oba ali ku origin bwabanga avulula mugambe simuula emimwa tambula genda Lubalusewa TV mazima ku mazima. Okay, tukwebaza gowena atwekuumirako yonna gy'osinziira nosobola kubanga ogobera Lubalusewa TV. Tuli ku YouTube, TikTok, saako ne Facebook. Amannya aje Samuel nga bulijjo. Program nsonga ku nsonga tuba ate tumaze okubanga ate tuteredde okusobola okubanga tubawo ebyo bye mwetaaga okumanya. N'ojjamu gwe kyobadde tomanyi byobadde omanya ate n'ogenderaawo okubanga ate obitegeera bulungi nnyo. Ndine Katabira Muhammad munamawulire ate nga mutunuzi wa nsonga agenda kuba ababuuzaako tubadde tubulanganye ate tusobola okubanga ate tweyongereyo. Jjukira nti tuteekamu ensimbi abavujjirizi bangi nnyo. Tulina Isaiah, tulina Mosh Media, tulina Matuga Estate, Smiles Water and Plumbing Services, saako ne Sunset Schools. Katubuzeeko omukulu tusobole okubatenga tweyongereyo nate. Sebo webale kunekaanekana oba omukyala yanekaaneka kunekaanekana kitegeeza kunyuma oba muliba gwanga kimu oze okola mmengo kabaka okuva eyalwala mugoba buli gumusanze okugoba kutya jukira yatugaba buli ajja mu mwaniriza abasobola okugobwa bebabeeyisa abataka abo bo naye bagamba nti babafuumuula basi balinaako buzibu President Museveni w'amaanyi abatitaka lyabeena ate President Museveni w'amaanyi olasobola okujja n'agulira abataka naye nga mmwe institution namba etunula butunzi abataka tebalina batuula abataka okimanyi kino emmenga abataka batuula ku gundi abataka batuula ku foomu tebalina ofiisi. That's why President Museveni yavuddeyo asobole okubanga abakolera abagulidde ettaka kati agenda bazimbirako offices abataka bafunayo batuula. Office ngazikola buuza ku batulaba abatulaba ku Lubalusewa TV mu bale kutugobera ina gye musinzi bakwaga mutugobera nze Mohamed Katabira nga bulijjo kugamba tujja wano ne tuleeta ebyo bye tusuubira nti bwe tuba bitegedde ne tubikula ku kate ne tulaba biki ebiri emabega ne tubikutera ku meeza nayo n'osalawo kiriwo ekituufu. Tweyanza abatugobera mwenna nga bwe nakutegeeza nti program nsonga ku nsonga bamaze okubanga egguka tugenda kuba tusumulula n'ekyo kinnyini ekyabataka saagala kimubuusa. President Museveni wano watandise okulagira ensi nti buli kimu akisobola. Yakutte abataka ne bamulaajanira si ye yabakutte be bamulaajanidde ebbanga lyonna bamugamba mukama waffe eri gye tuli tebatulabawo betukulembera tulina adde tuyinza kubalamulira. Abataka sebo wadde olina kyombuuza wali tabataka ofisi zaaki abataka ofisi baziramuliramu erogero okulamulaki omutaka ya omutaka sibe baba abakulu b'ebika omukulu w'ekika ofisi yo ebeera ku butaka bw'ekika kyo
yowabera office era gyotula gyulamulira lwaki Mengo mubagobayo atani abagoba wawulireyo omutaka nga agamba batugoba Mengo ati kati lwaki temwaga office zibeereyo ani omutaka tajja kutula ku butaka eri abeereyo aye n'obutaka bwennyini mu Burundi mubumazeewo ab'empologoma bali mu kulaajana obutaka bwabwe buggwawo babutunda babumalawo kuliko obuyumba bazimbyeko babuloka bali okwo kyokka tokimanyi tunula mu kamera tokimanyi babuloka ngani yabaleeta bani babuloka boga era biri Mengo liizi ya Jeno Kayanja yaggwako ne musigala nga mukola ki kati kabaka yabali obubi atali abali obubi kabaka yali abali obubi abataka bali bubi bagenda bugenzo okulambula kabaka ne mubagala tatesibe bataka ne mwaga mulonda abapya bagenda Namibia mubama abantu abamukwewa lugezigezi kati bw'obeera ngo kitaawo agambye nti yo neighbor sikolagana naye lunakulaba nga buli kadde gyogenda gye mwekulubeeseza n'okuseka n'amagulu ne muwanika tayinza kuddamu kukkiriza kuyingira mu nju bamanyi osobola okumuwa obutwa mwali mwagala tutegeerera n'omutaka waffe walusimbi mutane ng'omuganda tesiye mutaka ffe yeye fe ab'effumbe anti mujja kunoonya gy'atuula yeye twafunyeyo ekizimbe kyebagenda okubawa tekiri ofiisho mujjanga kutuulamu mukutula eddiruza ate mu mukyaso mwagala nti diiru ziri Emmengo awo bw'omubeera nga mwagala okusigala nga mukyalina akalandira ku Mengo n'obwakabaka muba mulina kubeera royo temulina obwakabaka kituufu buyimirizibwawo bika naye si buli akulira ekika nti alina okulaga amawaggali n'okwewulira eryanyi naye nga tebyo byonna omanyi yabireeta ye minisita wa ICT omukyala yenabugwise buggwawo kubaani nawe naliko nga ayogera n'abantu n'agamba n'abalobingidde okuva ewa pulezidenti agenda kubagulya ettaka bazimbireko ekizimbe ekigenda okuwementa biliyoni 5.7 baba basobola okuzimbamu health centers nga 4 naye tugamba buli health center twale biliyoni 10 mu bitundu ebiri obubi zi health center 4 nebazimbirako n'abapoliisi amayumba ga biliyoni 7 awo boyambye nnyo naye kati okuddira abataka olw'okuba tugenda mu kalulu kano ng'oyagala kwegula mu bataka abataka balina akalulu kamu omukulu w'ekika asobola okuba nga talina nayadde n'omuntu gwakulembera mu kika omukonvinsinga nti londoono anti ekyo eggambye kati Museveni abaagala bwagazi gadde tabaagala bakungira ebintu ebyo yabisuubiza endoza yali 223 yagambye atagenda bazimbira ekizimbe naye bize kadde kano nga tugenda muka ebintu bijja mpolampola biringa bya Katonda tosabirawo n'ofunirawo nagamba ng'oyagala okulaba amaanyi g'akalulu tugende nga ebiseera by'akalulu bigenda kutuuka nti President Museveni akadde kano omulaba ali wansi ali mu ghetto ayogera luyaaye naye onatera kumulaba nga akutte ku musokoto anyooka maanyi g'akalulu kati bano abataka tebalina yadde akalulu nawo kenyini tebasobola namulonda nawo benyini bagamba producer bw'atuula wano biki byabawandiika ennyo aba alina byawuliriza tumanya alina YouTube channel kati aba monitoringa kulaba abantu baweze bameka anya akomentinze kubala abo lwe tutula aba yakajja tabana byawandiika netula yenyini naye ayagagala akatebe n'akamalayo bwati naye kingambo laba abataka bano nabo kenyini president bamwagala wabula bo kibamanyi muli munda mu bonti bwoba olina kyoyagala ku Museveni nga mugenda mu kalulu awo Museveni asobola omujjako buli kyonna kyoyagala musuuze mulyeko dukagenda era ekizimbe bwe kigaana okuzimbibwa kati nga akalulu tekanatandika balina kukisuubira 2-3 nga tugenda mu kalulu ka 2-3 mugumu wana kalulu wano tewali Museveni asuubiza busuubiza akadde kamu kubeera n'ebisuubizo byazze nga asuubiza addayo mu bantu okuddamu okulaba ebisuubizo bye bituuse nga naye kenyini tabituukirizanga munnabyabufuzi tasuubizanga ekintu n'okigenderako nga amaze kigendera yenna munnabyabufuzi munnabyabufuzi yenna wakusuubizanga ekintu amala nga kituukiriza n'olyoka ng'okkiriza nti kino agenda kikola ate waliwo n'abagamba nti ndi mu buyinza ye kyaba yalowoozaako ntebe naye mala kikwatako kati abataka bamale kubagulira ttaka nekalibeera oti omutaka nga tolina ttaka ate mulibye mulimazeewo kati amanya bagejjeko ate ettaka lennyini Mengo yeri amanya bagejjeko
Musabataka oba bayita abewa bomu banga Sabataka ye Sabasajja andi bano bayita abataka kitegezo netaka kutudde kikyakusa Sabataka kyemuli ko nafe nyini wali egundi eno ewaffe ku gundi ku butaka bwaffe buli wali era video walo kati oyo mutaka mugambe linnya ali ejjeke lyabata muli mudiso jura mwagaddi malalo ebaka bola wane ebaka etakala fere mwagaddi malalo bange linnya lye weeyita tetukyali wafe lyejjeeko oba weyita ow'ekibanja naye oba oli aziri wane ziri sitegeera oli mutaka ate ogamba ettaka bali batwalako ate bakubulira naye nga twebaza President Museveni producer twebaza President Museveni okuba nti yasobodde okuba nga akkiriza n'agamba abantu bano kambagulire ettaka olina kyoyogedde awo n'ogamba nti President Museveni yaguze ettaka lyaki lyakabaka ettaka bulijjo baligula n'eno yonna gye tubeera ettaka lya Buganda baligula buguzi kyokka kabaka alituwa bwine twebaka bwebasi omanyi sente ze balitunda mpaayo omuntu omu ajja agende nti ettaka lya kabaka bagabagabe era nga bwe yaliguze neno baligula abantu eno waliyo Maryland waliwo ne Buganda gundi land nayo bagula gule kyokka Buganda land bagabagabe President Museveni tukwebaza okubanga wavuddeyo n'odduukirira abataka abataka abantu baadde tebalina ofiisi oli mugobe wajjo mugobe kuki mu nkiiko za Buganda tebamugobe omutaka ate ffe kati ffe abataka bebakulembera ffe tubasaayo biri byansikirano baatuka byakulonda nga byola byapita Mayiga gwe mulonda ani amukakasa nze nga temunnakyusa Peter Mayiga temuddamu nakunyega ku President Museveni Mayiga yakavuga ebbanga ki ate noosobola byogerako ebyo tosobola byogerako bameka bola babifuga ebyo Ssaabasajja tayogera ayinza kukyusaamu aje yegwe omuntu asobola okugeraageranya emmale kayamba igwe n'abakufaanana tuyinza geraageranya muntu wa myaka afuze emyaka 4 n'omugeraageranya n'owa myaka 10 noona nti abajjirira n'oli bwato bwe yali ne mumugayalira nga mugamba nti amuleke kati tumuwe ttaamu eno kati noono bwe mulimu mukola ali mukuba muziki kuzina mazina buli sho zonna yazibeerako Mayiga oyina eddembe ly'okumulonda obwakabaka okwata ku ssente n'owo obwakabaka nze bukusoloza omusolo yinga lwaki bukusoloza musolo gwawa tuwaayo olwalwa kubuza gukusoloza musolo gwawa luwalo gwe bamusolo obwakabaka okay abatugoberera tubebaza muyambi yatavaawo ekigambo kya Museveni nti aluddeko tulonda akalulu ne bamuwa kireeza nawe tomuwa ne bamuwa abamuwadde abatamuwa ne batamuwa era ne bavaayo ne bagamba nti batubye ne yeerangirira gwo kenyini wavaayo gamba wano nti Museveni abulayo kulayira bulayizi ng'okimanya akalulu yakalangirira ekyanzijako okugamba ekyo nakubuuza principal ayina strategy kinda gyaleese gyatakuusa ku luli gyagenda okukuusa ku luno anti personal assistant ng'obuuza nze amanyi ya principal byonna byoyagala okumanya kubaana basente muzisonda naye teziira kyezigera ya mugala ziryamu byennyanja waliwo ekirala wakawaayo me sente obuzibu obuli kumwe abantu obuzibu muyina obuzibu obuli kumwe mpa gundi lisiiti yo gye wakawaayo ntambula nazo nze timba bwetimbi muli ku babaka mubasolooza sente balooza bagenda funa kaadi okay mwebale mwenna abatugoberera tuline Katabira Muhammad nakulayo yangambye ajja mukambwe nnyo Regina bakitte ono nga meya we Nansana olwakatambika yalabikiddemu ng'aga nti bannaayi buli wamu etulaba bannuupu bawa basiraamu abakatuliki tuliwa bami omukyala afiirira eddiini ye naga abakatuliki baliwa naga era ye omunaamu makkaadi ajja agende wampuuga ate bakitte yange meya we Nansana bakitte mwe mwamuwa kaadi ne luli nali wano juzi nenkugamba ku Yidi eyesimbye ku Zambali wa NRM Zambali yayiseewo dda Zambali yaweebwa dda kaadi zenzibuulira dictatorship botunira Yidi erieno nagamba Yidi balyandye negamba owekennenyanga nnyo amannya g'otuuma abaana
kayona ganto yidi ndio yibale mamuli abuli zambali yamaze dokulya yidi mpoza asobola kulekerako nkoko ziri ku nkumuka oyidi yawedde kali wegambira kumanya otunira ne bakitte ofubanga nnyo oba otuma amanyi goberera nnyo amanya gasobola okugoberera omwana wo yonna gyagenda bakitate kiti nkali we mufu emyobufuzi bufu NUP yebadde emuleze by the way tiyali ako bakitete yali ako lulinga wa DP yali ako nabeera ki yali era meya yali meya yazzeewo buzi kati yalabanga ate omu obwe mupiwe bwamulema yalabanga mufu obuzi bwa bakitte mukodo bakitte mukodo waliwo amukolera awo amawulire bamuyita Kagere naye bannaayo wa mutwalo gumu bbiri naye alinganga Segona Segona netaga gamba Segona gamba kwata mu nsawo yo nti aha muli mungi nti munnange siina mwatolo omusabyeyo naga nti munnange eyakwavuwaza nange eyanjavuwaza twegatte wamu mulwanyise naye munabyabufuzi olina okuba nga oweweera mukakolumu bwoba toweweera kale abamu bawe ku ddobo basobole okuba nga balaba bw'obeera mu kifo ekituukibwako ssente ekiri wagguluko waba walina okuwaawo mu buli ngeri abantu abalina okukulyako naye muganda wange bakyano buli imu nga tewali asobola kukulyako ne producer naye manyi kyakola kale waba wandika script wano wogambira nti egina bakitte naye agambye bwati ne bwati era akubiriza abantu kutabiyogera akola kozi bwati naye ayina kyayogedde ne basala mu katunga gye bayita enjogeza omuntu kasobola emwerero omuwa enjogeza atalina wajja kukolerako naye bakitte ye yagambye kagende mu DF ne mu makadi tayagala kumanya anche okugambye nti oli ye yafadda yettadda kati bakitte niwe bamuwa kaadi ne batagimuwa tasobola kuddamu kulya bwa meeya bwa Nansana municipality ekisooka emivuyo gyeyolekedde mu Nansana mingi ate nga girimu ssente mpulira bagamba ne contract ezimu ezikola enguudo yaziwamu nnyina ebimu ate abakoddomi be waliwo ndowooza yali 2019 yakola ku luguudo oluva emaganjo oludda ejjinja kaloozi waayitawo ndowooza emyezi ng'ena oluguudo notandika okuwa omuggoka anti si yalukola ngamba yesi yali atabula enkokoto bw'obeera nga gwe ogaba contract era nga yegwa monitoringa wabeerawo emirimu egigoleddwa gadibengalye gwalina okuvunaanibwa naye bamubuuza nti oluguudo nga luwa omuggose mu myezi ena n'agamba mbu pulaani yaabwe oluguudo lwali terulina kuyitibwako motoka nnene naye ng'ate oluguudo luva ku highway naye onenya wabwere kuba ne Semuto Road bate bayogera nti bayite baplaninze ebimotoka binene kati mwakola Semuto Road nga mumanyi namunkekera bagenda kubeerayo factories kuyitako zimagulu 10 kuyitako emotoka zikulula ate nga factories zammwe zate nga factories zammwe Semuto Road kujudde factories nga ate zaabwe enguudo zo abali mu gavumenti enguudo zolaba ezikolebwa mu gadibengalye teziba ku budget ntono wabula balya layers oluguudo balulya mu layers nosanga ndiko oluguudo lw'Essemuto nti balukola wansi kolasi basiigako musiige nti ne bwotakolako obutakuzibuoti ne kuvaako buyinja nga busatu bwa kolasi wansi oba olaba ttaka naye nga oluguudo lulina kuva nga lujjira mu phases okuva wansi wasookayo amayinja ne kuddako amayinja agajagadira paka kolasi kano kolaba katono ke bayiwa ensonga lwaki oliwo waba ayagala okutestinga oluguudo olukoleddwa ku mutindo gwa waggulu bafuna zi drill na drilling okukirya wansi ng'alaba leya obunene bwayo yenkanaki naye gwe wodira n'ofuna ttaka n'osiigako obusizi kolasi mpozi ng'okola luguudo lugenda wakawuwo mu maka awo ziba oba ku budget yo twaba wasobola kuvunaana era tewali contract esobola kufuluma ng'oluguudo bagambye nti mu budget bagenda kukola ttaka basiigeko ka kolasi wansi kungulu oyo budget tesobola kufuluma era bagenda oddufulumya nga bamanyi nti balina ssente ezisobola okukola oluguudo lwa kolasi oluli ku standard olusobola okuwangaala emyaka egitaka wansi wa myaka 10 naye osanga enguudo nga zifudde mu mwaka gwomu myaka 2 awo omanya ba engineer wabanga siye yalulya awo omanya yamuwa contract yakusaba ka kickback osobola osanga oluguudo nga lukolebwa bilioni 10 oli ne bazimugamba tugenda kuwa bilioni 6 osobola ozikola oluguudo ne lubeera nga naye nga woba okola accountability ya bilioni 10 so kati ate awo embuzi we beeyingiriddewo era kyekugamba nti gavumenti ebeera erudde mu buyinza mubaamu ebintu ebimu bye batesobola kulwanyisa
bwotuuka n'ogamba nti enguzi yiwana enguzi ate olaba n'omukulembeze yennyini enguzi n'omukulembeze yennyini yasiga promoting enguzi wano bw'aba alina kyayagala okuyisaawo mu paalamenti ayita ababaka n'abawa obulindo bw'esi abayita obeerayo oli munnamawulire oli kiki abaka babayita mujje mutuule tuteese ku kino babayita obeerayo anti gwe ŋŋamba okubayita mbu baboye ssente obeerayo nga bazibawo Kagabo yazaayo ssente zaaki ziri Kagabo ssente miliyoni yazaayo zaali zaaki ababaka bebayita ate bali asere nyingi kali abazikooyi Amongo yali azigaba akatolaba atoge president amuwa ayita Amongo alina ssente zi ngazijjawo omanyi business center Amongo mmeka nzo kwa sizimanyi nga alina ssente omukyala alina ssente ngazijjawo ayita Amongo yali mu FDC wano ng'avaako nevu okuvaako evu Anita Amongo yali mu FDC Museveni gye yamulaba n'amujja ne Thomas Tayebwa naye ng'abo obwavu bw'alina avaako nevu osogaggawa ng'ovaawo obugagga bukuyiikira lwaje yali atambula ennyonyi obugagga bwa mirundi ebiri okukola ennyo n'okugwa mu ddiiru kibulooka anti kyembuuza ddiiru ki kibulooka olina okubuuza naawe mutwego nga nsala eddiiru nti Anita kale yagwa mu ddiiru ki nga nsala eddiiru ng'ava eno ngadde eri obugagga bwe yalina obugagga obwo bwe yawako n'ababaka sente nyingi baye ze baamuwa kani gwe waliyo nga bazimuwanga nyingi anti zongobyeyo gye babeera gwe waliyo sigobyeyo kumuziza waliyo ekyezolaga waliyo okugobya bugobi nze omunnamawulire olina okuba ng'onoonyereza tekyetagisa kumala kubeerawo era kisuubira nti kati ekyankwanzi waliyo anti luli abantu wabasuubiza egaruga kyankwanzi egaruga era buli interview era kuwanga bataano waliyo babiraga mu mawulire kyenkugambye tinaneta bamulaga mu mawulire nga badde wa FDC ne bamulekunga nagenda ekyo kituufu naye tugamba ssente ez'ogamba eziriwo ze bamuwa zigabe zo waliyo baziraga mu mawulire nti President Museveni wuno deire muntu tekolagana Museveni tekolagana naye emujjotakako bujjotesi President Museveni temumanyi President Museveni temumanyi ayaganya abamuvuganya abo ne bibeerawo kale gwe tobyogerako kati ababeerawo nga tebamukayanya bazinga okwagala kibola opposition ayagala bangi ate nzinze bwomukanya akuwa ogambye ayagala abo abadeddeza n'abawa ku ssente si bwogambye ngambi tabawa kati nga ddeire muna ngamba abaagala kati mulembeerawo nga muvudde ne ku kye mulina okugenderako ne mudda ku ddeire monita byewandiise naye nga biba bifuye mulimu ebifu nze nagamba ekintu kimu ekifuwano ebya vision group tosobola olina kumala kunoonyereza kulaba kituufu era awo eraga ebituufu yo kyeyina kiri kimu nti amawulire egalagirawo n'onyiiga ggwe bukedde amawulire mweririrayo bo kayindabye ku makya wane mbadde mpita ayita nga bagamba nti Nazaala agumbye ku nyumba ya mutabani we ago ndagala byekiro nga nyumba bagipangisa awo ebiralirayo bo kasojja mu byobufuzi nga waliwo olaba nti awaliwo ddiiru simanya ono kali olaba zaba Don Chris simanya bikoze bitya awo manya waliwo ddiiru waliwo alina kyayagala oyesaawo naye nti ekikere kinywedde amazzi awo gaba matuufu era ago gegina okukola kale ekikere oba oyagala kinyweki awo babuuza obadde oyagala kinywa enfuufu era kirina kunywa mazzi okay batulaba ku Lwalusaba TV nga tweyongera Shamim Malende walabye amaanyi ga Shamim Malende yaleese ssente anti ze mwagala ku nuupu yabaleetedde ssente kati kadi mugitumme naye omanyi kyetugenda okukola ngenda nga kuyita wayiswa mufumbiro oleetenga wano yatikira NUP bawo ogamba nti mwamulabye anti NUP mwagala ssente obanga agamba nti oleese wayiswa oba Ssenyonyi ajja ayogera ebifa mu NUP nze obanga ombuuza buuza ndowooza yange engeri gye ndabamu ebintu so sikumbuuza nga omwogezi wa NUP kitegedde ekintu naye wamulabye ye namulabye ssente wazirenga tuzife tuli ba cash Mwanga Kivumbi yawaayo miliyoni 2 Shamim Malende yalese miliyoni 10
tewangamba konti muyanga kivumbi wamulabye ate mwanga kivumbi simuyina ko tabu era kimwakoza ababaka bamwe bazi wali nga batandika kweraga era sente bagenda mu parliament kola sente bazi wali kweraga sente ese milioni 10 ese milioni 2 mweraga bwerazi wali kati oli wano oli omuntu yomu omutwe gwe gumu era kugamba malinde mwamulabye yalise sente ani mwaye mututijirako neruyirika mututijirako yayogera bino malende on your side sikisaza maresi chuka nzenze kamu dunia wanata chuka era bwe banga kakusimbala nze nkushokako ne umuntu yagamba tachuka yagamba byokulonda yabivaako wavano nangi akamyefu njakalonda nupu by the way NUP chensingo kujagalako kati mu kifo ky'okulonda okuteekawo akamyufu balonde yaleka veti ekyo esinga okugyebazaako bw'okola ekigambo kye bayita veting oba osambye abantu ba NRM bangi abampuuga bangi ne bambega bangi ababadde bava eri okujja mu kibiina ky'okutataaganya nti bw'ogenda mu kamyufu NRM esobola okukwata omuntu waayo n'emuteeka mu ssente n'agenda n'anoonya akalulu mu kamyufu n'awangula n'afuna kaadi ya NUP bampuuga basobola okuyiwawo omubiri ne bagamba nti nze mpuuga kale kaŋŋende mu kamyufu ka NUP nga wangule njije ne kaadi ya NUP naye bw'ogenda mu veting ekisooka nti amaanyi g'olina n'obumanyirivu bwo bikola bagamba bikola 40%. Then kati 60%. Oliriza tasobola kutuvuganya malenda de wali ne bibirika wali 60%. Amanyi goina mu constituency oliriza obuuziza nze lirika ajja kubanga ono omusajja yakaba amaziga akali mu buzibu bwe ekyabalemu okutegeera gwe n'aba kufaanana muli mulowooza nti NUP erina kukwata bukwasi kaadi n'egigaba oba mulimu ebifo bye bateekawo nti olina kubyesimbako buli kifo ani yasimbye kuwaisa mufumbiro ani yasimbye ku gundi ku secretary general Lubongoya obuzibu tolinda kumalayo omuntu bwe muvaayo niga waliwo ekifo kye balondako ekiriwo ekyokulonda buli muntu ajjayo interest ze nayagala okwesimbawo naye wano wakati mu kujjayo empapula awo wakati wasobola okuba okuteesa kiri mu constitution nti abantu musobola okuteesa ne mukkaanya ne mugamba ono naye nga tewabeerawo kifo kye bagamba nti kyo tebakyesimbako basobola okuwawaawo okuteesa ne bagamba ono tuteesezza ono yabajja waiswa mu sifumbiro bateesa ne bakkaanya nti bali mwezo namukasukeri gyagenda okugwira ku bwa road mayor gyagenda okugwira ayo bapa oyo yawedde nga gwani alangirira nga gwe Mungu Mukama oyo bali omwezo bwe mwamusuddeyo but kyeno omanya bateesa ono nasigala Nakawa West ono najja kuwa lwaki teyajja kubwa secretary general waliwo gwe bateesa naye erinnya lyerabidde bateesa naye n'avaawo nadda kuwa road councilor Kawempe kati ono abadde meya we division ye Kawempe Serunjoji ne bateesa ne bagamba naawe kino ekifo kiveeko kana yagenda kufuuka road councilor meya notunulya emukono nti Muyanja Ssenyonga yabadde ayagala kwesimba wabeere meya abeere MP ne bamugamba nedda mutulekere musaayi muto waweerezaako beere okadi tugenda kuwa ogenda kubeera Ssentebe LC5 Mukono district ebintu bya byakuteesa Nyanzi we yagenze lwaki tebalekeddeyo omusajja wali bamumera kadi okukanya vetting wegirawo tugenda oliriza osonga obugalo wamulemu okukanya vetting bwejja vetting webagamba tuwadde ono kadi ekibiina constitution z'ebigamba obuuzizza kukunnyonnyola ate oba kuyombera bbali mbadde manyi ombuuzizza owulire kiki kyendowooza ku nsonga gy'oleese mu ddiiro kyekyo saale kulekawo butampuliza naye noyombera ebbali mpulira kyampaka nnyo okuwuliza kweyagala kwampaka yogera ebibyo abanupu kino mbagamba
bwe bamulaga nti mmwe muli White House no tukole bwe tuti Nteesa Secretary General Louis Rubongoya kiki ekikwesimbya olwaki tosigana okola emirimu gy'ekibiina omuyimbi Nubianli lwaki tosigana kifo kye kya art mu Nuupu nosiganga okola ebiki emirimu gy'ekibiina ani omulala Waiswa Mufumbiro taata deputy spokesperson wa Nuupu lwaki tosigala mu kibiina ng'okola bukozi n'otagenda mu bya bululu naye mwenna mutulaga nti mufa kimu bululu kugenda kuyingira eri nebino bya principle bye mugamba bye mwana wana mulimba mwe mufa byammwe kasita mugenda mu ntebe mmwe nga munyumirwa obulamu nga muli asene ababawa amamotoka nga muvuga naye bye muliko byemuwoza mbusime mwagala principle abere ku bwa president mungana mwe kasita mumalo langirirwa ekyamo kiba kiwedde nze singa mbadde ndaba MP nga bakola amaanyi babadde bajja kukola bati ba MP na yanyonyola nsonga awo kibaita feeling mu program awo boyingiza mu feeling no that's umuntu bobera moderator leta mpozi program ngogituddeko weka naye leta omuntu kino kirwe kiti naye sebo nokukyuka okyusa mumpulirize bulungi Nada chenjagala kye kino singana ademba lese nga mulinga babiri wano kibale kitegerekeke nti mu mutambule ne wano sawa zino mukibaita mo nti obantu go akubiriza program tula leta nsonga zo yogera oli atombuuza atonyingirira alototomera bali ningambo wai omusajja yinyanyini program yogera kati nawe mbadde mmanyi ogenda kwatibwa kafanso nyogambe kali tutandikirawo mukama wange naye nawe otunudde mu kamera bannange Waiswa Mufumbiro ani yakusasudde ena nimbe kubadde sente sebo moderator ali wano yekubiriza program kali nze ngamba kali gamba katabira kali gwe ebyo biweddeko nze program kanje gwandu wanjye twali mu maaso kali ku nsonga eyo gye njogeddeko gwogira bwoti anga badde ogimaliriza obanje kusaliza gwe ku nsonga eyo kicho olaba kwanze mbadde ndaba badde ku malende netuyingira mu Waiswa ensonga gye badde yogeddeko ntuufu nesigwa badde omutuufu gyogera badde ogibuuza nze noyingizamu mpola akalowoozo ane ndaki kyenkugambye bw'oba oyanjula ensonga tunuulire omuntu gw'ogigamba aginnyonnyoleko bw'ogigamba oli alaba oba onnyonnyola oli oba togamba nze njittaani ate obadde okutta essimu ng'ozze wansi anje odde gobadde watolotomye dda so naye nga nemu NRM mu kalulu kano akakagwa mu kamyufu kaabwe nalabye musaidize hoyimeeyo oba kigulu babayitayo wa ng'obuzibu bwe baafuna nga eyali akulira akakiiko k'ebyokulonda mu constituency eyo ate y'omu ku bali beesimbyewo mu constituency okulaba ani gwe banalonde ani anaafuna flaga ya NRM bwe buzibu buli mu NUP naye NUP kyensobola ogiddiramu kiri kimu nti ekisooka ekibiina kikyali kito nti tebannaba kufuna bantu bangi basobola kumalayo bifo byonna nti akadde kano bw'ogamba nti abali mu party structures bonna temulina kwesimbawo ate oba ogenda kuleeta ebirerya mu bifo ebyokulondebwako so kalinza kyensuubira muli ne NUP kyensuubira kyeriko nti bw'olaba nti Benjamin Katana nawulidde agenda kwesimbawo kuba MP oyo ye party treasurer bw'olaba Secretary General Louis Rubongoya agenda kwesimbawo abere MP bw'olaba Joel Ssenyonyi olede ye MP bw'olaba Waiswa Mufumbiro olaba ye MP agenda kwesimbawo kuba MP bw'olaba Mary Smart oyani Mary Smart Sebuufu wakakyuka ebyokulonda naye road councillor era yagala komawo nti bw'ogamba nti kale bano kuba NUP yekkiriza nti mu party structures bano ye cream yaabwe naye ate cream yaabwe eri mu party structures teina maanyi gesobola kuwuliriza teina kyesobola kukolawo mu kuteesa mu mateeka mu ngera we mwalabanga bampuuga nti cream so kati NUP yo bano ba NUP ng'abaayo kati njagala ombuulire Waiswa Mufumbiro yali wa DP nga kituufu yava mu DP naye yalina buvunaanyizibwa ki mu DP NUP yali recruiting okuva mu bibiina ebyenjawulo naye yo nga yo ekkiriza nti abantu abali mu party structures
bayonga bo eri bayinako obuvunanyizibwa bw'amaanyi. Kino kanchikuni. Kati singa abantu abali mu party structures bagenda mu bifo ebyokwesimbawo ne bagenda mu parliament baba bayina control y'amaanyi ku babaka baabwe baba bagenze nabo mu parliament ekintu kye baba boogeddeko no mu kibiina baba basobola okiyimirirako ne batuuka nakyo mu parliament ensonga ne baziggusa. Era kyensuubira nti singa bano bantu balondebwa ne bafuna obuvunaanyizibwa mu parliament ebifo ebimu bajja kutuuka babironderemu abantu abalala. Nze wengenda okukkiriza Katabira nti Nuupu eri straight teriimu kyekubiira era vetting yayo ntuufu kasita nalaba kuba n'abantu abasatu oba abana nga kaadi tebagifunye nga nabo bagudde ngenda kukkiriza. Alex Mufumbiro ekisooka oyo kunjogeraye ayogera aduula buduuzi buli wamawulire amuteekamu gundi kamera esimbyeko mu NUP mwamugjawo ngabi bateesa ne bali mwezo Secretary General naye bateesa ne yaliyo Nubianiri naye bateesa ne yaliyo wallahi webale zaake kyegambye gyensonga kikugambye nti ebintu bino naawe otuuka lwowulya woyagala ngoyagala ku analysis kale kati ngamba tukyuseemu nze nyanjule pulogulaamu bwobeere ng'ottaanya kuba bw'otunulyamu agenda gyoyogeramu ebintu bye naawe oyagala kuttaanya tukyuseemu nze nkuwadde endowooza yange munagimusinokubanga mutugoberera lwabise wa TV nze Muhammad Katabira Muteesa agwendeesa olunaku olwaleero ye aje Samuel aje buuza kuba tulatandikiraawo so bweyanjo eri abatulaba otanye ensonga kuba nze ondaba bondeeta wano producer sigenda kuddamu kuleeta story yonna ng'ekwatagana ku Nuupu teriyo bwema njogera ku NRM njogera omukulu nattanya ensonga ze nenzija nange nenjogera nze NRM bwe balina kyekoze NRM njongeddeko mpayo kimu kyoyogedde nga bw'otunda wano mu kamera wayiswa Mufumbiro NRM njogeddeko bingi mpayo kimu enguudo zebatakoze mu kamera bwoti era otunulayo ng'ogamba aba NUP mwenna abali eggaluga nzija na bifaananyi tebaliyo temuli eno tebaliyo kiggwa oluvannyuma otula naye bannange wayiswa Mufumbiro byonna ebyo puroguramu eruddamu oteekawo feeling ey'amaanyi okuva lwayo tugitadde mukole byammwe kaadi zammwe tuzitadde ekintu kyoba oyagala okwogerako kireete nga kirowoozo ogambe naye ngambye singa mukolamu ekitu Katabira olaba otya kuba nze nzitaanya puroguramu eno ekirungi ojja giraba bw'ona olaba engeri gye ntandisemu ngambye singa NUP munabeera white as snow yatukole bwe tuti ogambye kwe nalabira nti NUP amazima na bwenkanya wayiswa Mufumbiro nga tebamuwadde kaadi Lubongoya nga tebamuwadde kaadi nani omulala gwogambe ne Nubiani nga tebamuwadde kaadi kitegeeza gwe oninga nga agamba nti NUP ekitadde ku lupimo lw'abantu basatu gwe nga gwe olina ekirowoozo omuntu oyagala bo abo abamme kaadi olwo omatire kyemanyi olina bangi bokiikiridde n'endowoozayo gwe ne banno mumatire njolo NUP eri okay abatulaba waleese ensonga ya Shami Mumalende wabadde ogimpadde njitanye n'ogibuukako ate kati bali ogenda kuwayiswa Mufumbiro naye omubuuseeko kati ottanya n'ensiri as white as snow naye bannange olwaleero nze wangambira onakubira simu wangambye oti wangengera kujja ndi mukambwe nedda si mukambwe kuggwe producer ekyo yakingambira yangengera kujja yangenda kujja nkulageko ngambye zitugenda okwogerako nenkugamba era bwenzuluse ku Malende kuba wangambye ku Malende topadde na budde kuleta bwino gwenda kugamba muntu we obuukiddewo omutandika ate kugenda kuwayiswa Mufumbiro kati oyo ye kale kamwesigalize ku lw'obulungi bwo anti wagambye dda Shami Mumalende ne bayita gundi wagambye dda nti ne bagamba line gw'osimba Zahari liri katalina makulu ekyo no maluko ekyo kyo soka no si bwe kityo bwagambye omukyala mumuwe chance amalutereze ekibuga oboze waneeno tolaga kwekubira togamba mbono mutuufu ono biki ogamba
lwaki temulese Shami mu Malende n'afugayo ekisanja ekyokubiri so si bwe bayita Malende wano musimba ku mugongo NUP muve mu vetting mugende mu kamyufu nze nsimbe ku Malende labo budde bwe muwadda atanye ensonga ze kati aliko ekyo kintu kyali kulaga gwe biwabadde otandiseeko ensonga obanga ozina mu feeling zinyonyolenga sigenda kuliza bya Nuupu zinyonyolenga esemanye nti ensonga zolese ozina mu feeling ozinyonyole Nuupu era tugyogerako ogusemba ekirala nemule kusereza mu musonde waliwo feedback gye wampadde okuva eri muganda wange Azuwa so kati wano njagala njogere eri Azuwa nsonga gye yayogeddeko yagambye nti ndayogera ku Malende nga njogera nga ayinamu personal Ojina ntedemu personal feeling ngera zezo zoyina mu Malende nangamba nti wemba njajinga Malende mujajingire simujajingira ku bantu be yajjayo kuba yajjayo abantu bangi nangamba nti abantu bangi abatamanyikiddwa ebasinga okubonaabona mu byobufuzi baba basiba ne wabulayo nasobola okujja mwanti mwe mufa kubesijje kuba mu nze Azuwa watategerera singa yawulira bulungi ekibuzo kiwamba abanene mu NUP batandise okugenda mu makooti naye nga Shami mu Malende oyabirangawo yabanga yekka nenkugamba Malende abantu be yalwaniriranga tebalinga bamannya basobola kusitula sekretari jeno kujja nga basobola Shami mu Malende nga ye nga asobola okukimala so Azuwa watantegerera nze Azuwa ye nga ye omuntu ayinza okwayagala Shami mu Malende olw'ebyo bye yakola bamuwe kaadi nze nganze kyenzikiririza mu ngamba buli kifo kibakkiriza ne bakironderaako era ye lwaki ekyo kyo kyolembera anti bala tetukkaanya lwaki ekyo kyo kiremerako bali abala bajja nga bali nga badde tebavuganyizibwa anti bateesa ono ye tebasobola kuteesa ono bateesa tekyakakako wayiswa mufumbi okuteesa nani ono ye lwaki tateesa okuteesa nani ne Ruyirika baali bekubiddeko amasimu ne bagamba gundi mukubi atakwata wano wakati n'ekibira kinyini kisobola njagala obeemu ak'obuntu uliriza n'ekibira kinyini kisobola okubayita nekibagamba muteesi akyaziza w'amagye ekisooka Shami mu Malende yali mu ddwaliro Kenya Zahara oyagirayo empapula ate ne mutaagala aveeyo mu ddwaliro kakati kuba bwe yakomawo mwagamba laba kati ategedde kaadi egenda addusa emisinde mu ddwaliro naye obuzibu obuliwo kyetaaga ntubeera ne zikamera buli wamu netubatadde ebbali nga tunyumyamu aje yennyini yagamba Malende ku Zahara kavudde Malende agenda kuva weki yennyini wagamba naye banaye Malende abadde mu lwadde nga yogeza eryanyi okufa obufi naye mulwadde n'omukyala kweri mulwadde sinnayogerako nga tetuli wano naye wetubeera wano ate ebigambo nobikyusa gwe wagambye mbunze omuntu atakyukakyuka kati bwobeera kumpeewo wano okyuka bwobeera ebbali niyogera birala nayogeraki bwe buzibu obuliwo emisana tubeerako ffenna sebo obeerawo olaba okyeganyi kyozimalise mukulu owambye sebo totta so ze ensonga zinadinjagala okwogerako zo wazigobye era zosigaza zogera za mulundi mulala za mulundi mulala oli walazidda feeling mu kintu kino kazibe kaposi ani Nuupu sigiza mbunziza leero posiga muntu mulala yazze osobone obuzibu oba ne feeling y'amaanyi oyogera ku NUP ate weta NRM ate nzo nonteeka ku kisi nze kyamaye ku bantu ba NUP kyembamanyiiko tebasobya tebagambwako tebawabulwa aba NUP era olaba buli muntu yena ng'ali mu NUP n'obalaba wonna ku neeti president wa NUP ekyagulanyi avayo n'agamba ekyo kya bulijjo nange wemba nkoze ensobi ng'omuntu taata ewaka taata asobola okuba nga omwana we amanyi akoze ensobi n'amubikkirira teri muntu atanenyezebwa wabula gwe ensonga gy'okunenya ogireesa otya lwabeera obuzibu omuntu nenya nga toteddemu bigambo bivu Kazibwe Kapo yabadde ku kivulu ekimu ekya Radio West emundu zafudde dda kati Kazibwe Kapo tugenda mwogerako biki tunyuke ndowooza tunyuke kati Kazibwe Kapo bamukubye obucupa mwebale mwenna kati tuva ku nsonga zizimba ggwanga tugende ku bucupa ate zinazimba zitala tozazitaanya ate kati ozinemesezza nzottaanya ekirala kizimba eggwanga awo ngottaanya ensonga nga kiri Kazibwe Kapo n'ebirala Kazibwe Kapo simulina
sobola kwogera kazi we kapo kadika okay Black Sugar ali wamu ne full figure betwala ensonga bonna bevuma kuunya na bubi nante andeze nzobola twala Black Sugar ku full figure neta ajja kumusobola bwe bateeka wano nti kubombya ni gosobola okuwasaako nina ne Black Sugar nawe neta la bintu bininganga bibiri ekisooka Black Sugar ina ku figure oli bamuta yeita full figure nti figure tebera kwa ya muntu yenna ekikola figure kibere ekintu eki kiwato okuva wano ne wano ye figure y'omukazi kyekyo kejo naye yagamba full figure nti ne wano yazimba ne wano nazimba ne wano nazimba taina wosola gamba nti kino kiwato oyo full figure teyayawula linda kisokoni ate kati otundu ya Black Sugar ye omuntu ye yayawula era omuntu alika bobera ngoli musajja bape ku chai nyweko so kanize kuba bilyabo ngorwadde mu physical appearance Black Sugar muwe nsanvu full figure ni muwawe 5 Black Sugar nze kino kulabula tajja kusobola full figure muki anti full figure bwalaba ngo omusinzo muvumu nja kusiba anti kati bwe buzibu bwenkugambye bomba mugambe tugenda mazina ganchima enchima ekona ko mukira tote muteme ajja kumusiba jaga ono how do we call it bajita public nuisance oyo omukyala juka huyo yatulagadde ebintu full figure tese ino kuwa public nuisance anti waliwo okikwatako omuntu asochiwabira okikwatako kukuba musango wa government anti yes no lwaguwaba tewaba government la yiwaba kankwe mukatono tusosanga omukyala njaga tubeere mu katabira tubeera mu community ne tusanga omukyala nga awemula nga n'abaana bakola ki katabira kikkakatako ogenda n'owaaba omwana ayocha omukazi ayocha omwana we mwana we katabira bwokiraba kikwatako n'owaaba wadde omusango gwa government anti bwe yayocha omwana teba ate good public nuisance anti nkugamba ku kyono nti omukazi ng'agenda awemula ku kyalo nsobola okugenda ne muwaabira ne bamukwata kati chicken yalago obwerere bwe mabega n'obwe mu maaso anti wali yatufuna interest kayani yali gwali sobologera ku ona asobola kifuna mu interest gundi full figure tukubona atandise omuvuma full figure kamugambe tibobera ngogambe tugenda mazina ganchima ngojimanyi zine emikira enchima yokona ko mukira tote mko mutembe kwa mugenze mungo kimanye emikira mwenna enchima za mikira nene tuba mukudda mu kuvuma ajja kuvuma Black Sugar ye mu byonna mpozi mukuwemula kyesimanyi ye full figure gwe mpoliteko mukuwemula ya ayinza okubaakira ye owo ayinza okwayagenda ne ku university n'asoma ebigambo ng'asoma ku muntu n'ebigambo by'Oluganda ebimuliko naye Black Sugar wogamba nti munfaanana muntunula mu buli kimu nze Black Sugar gulina naye anze ndi full figure yavumako wana abantu basatu yavuma Kasuku Zubeda Junior n'abagatta n'abakasukeri gambye ebinene full figure ina mu masters degree okimanyi bona abakasukeri awa full figure woya yasobola lwakwa Black Sugar kyesina bakumanya nti womukugu Black Sugar naye mu bisigadde ate yagenze n'alagana ekinankani ng'omwana oba yesiga magejjo ani Black Sugar magejjo so abana bakoze osobola kumwesiga obukulu n'ozimba abana babukoze mu video obo kyakala aboti kabatwe ne kajja titi ne kabukako bwe kikata lumunda aba yasizza omwana biba bigambo bino bawandika gundi zino 3D Black Sugar wo okay omugagga socialite yatenga mugagga Juliet yafulumiza screenshot oyino olupimo lw'abagagga yafulumiza screenshot za Junior Tamale yo mugagga socialite tosobola gatta socialite hino gattako n'omugagga sabo ngalaga Junior ng'amusaba ensimbi okusaba kya buntu Jinange ngena ne Junior okusaba sente kya buntu bozimuwa gwabo mubofu inza kusabi mba muyetaavu no menti munsu bapadde muno munsi to wali atasabangako taliyo afaza ilo sabo omukazi
Foto ya udde okusaba sente. No program eno yetaganga ozze kweri. Ompozi anti ekyo kyenkugamba. Bino badde obimanyi. Kyegambye nti toyawudde nti watasa. Yitudde n'ogikola lwaki togituula. Ajati wammi teyandinyumidde olowooza. Ndi muntu ow'ekitiibwa ekijjudde. Okay. Naye nga kyogamba nti Furufiga badde omuvuddeko. Waliwo kyamwagala. Anti ye mbadde njagala kubuuza wo wabadde specific. Obadde ku socialite. Bali ku socialite. Naye bw'olaba naye aje simanyi bagamba nti omuntu obwongo bwe bw'oba okula obwongo bwe bugenda bukula. Bw'otuuka ku myaka wakati wana n'emyaka 5-6 oba oli ku highest peak ey'obwongo bwo. Bw'otuuka ku myaka 61 kweyongerayo oba otandika kukkirira ku ntegeera. Naye Zawedde ali myaka emeka? Kuba Zawedde nsi ensuubira nti yandibadde wakati w'emyaka gy'obwongo busaza naye ate ebintu byakola byakyana kito. Kyo kyeggambye nti ofubanga nnyo omwana wo n'atayagala nnyo okubeera mu bintu bya butaala. Kati tusaasira nnyo abaana ba Juliet Zawedde waba yazaala. Abamulaba kuba nti nawulidde mbu ate yapimpina kamiliyoni naye napimpina n'ebushoki. Sibimanyi nze. N'ekigambo ky'okoza nakiwuliranga mu ssomero. So kati olabanga omukyalo nga wali bagamba oyo omwana yapimpinyoni ayina okuweebwa ekitiibwa. Naye nga batandika kumuwulira eŋŋambo nti ate yavaawo bubi ne bushoke naavaawo bubi ne kamiliyoni. Bushoke yono usiyende mbali. Oyo ate n'owulira ne Tamale Junior nga naye ava aleeta buyina agamba naye yamupimpinako. Tamale Junior kuba Tamale Junior yavuleyo lwatu n'agamba Zawedde wampa miliyoni 15 sobola zeetaano. Naye nazirya. Nitwerya n'okwerya n'okusindika n'obwerere bwange. Kale oba totidde nabo obuteekeyo mu mawulire. Kati olaba omukazi omukulu nga bw'atyo. Obuzibu social media yaleeta obuzibu. Nti buli muntu ayagala kubeera w'amaanyi ku social media. Buli muntu asobola okwekola ekitajja lwa social media. Obuzibu obuliwo. Kati n'olaba n'abakazi abakulu nga ba Juliet Zawedde naye ng'avaayo mu social media n'afuuka nuisance. Abo bantu gavumenti beyandisibye. Naye babeera abakawala nga bakyali bato. Bwe batulaga ku bintu gavumenti erina kubaleka bulesi. Batuzaamu maanyi nawe nsi kutambula. Nga olaba Black Sugar. Kyogwo obo balaga ku bimagejjo byabwe gavumenti ebaleke. Abantu ebakakkanya ku bintu bibaso. Oyina wobanga otambuza ku TikTok ennaku yakulimye edda sente zikubuza. Ole omwana akusulirawo bwaguga n'ogaba ndaayi. Noge kimsane bw'essikirya. Omubiri gutadde guti. Ne kali Zawedde n'amala asulawo ebintu bya busungu. Anti nkanya zibera zeetimbye kuli. Kali oli Zawedde nga bagamba ate simanga yevulunga bushoki ya bano ate ali mu bino ate Tamale Junior ate ali mu bino. So buli muntu asabire eggwanga. Nze ngamba gavumenti yanisonese na kusiba Juliet Zawedde. Ye public nuisance. Ayagala atya bushoke n'ayagala kamiliyoni n'ayagala wizo n'akola biki. So nze ndi mabega wa Tamale Junior. Esente wejja giriye oli wabeera ng'agikuwadde giriye. Ebisigadde onoobiraba lulala. Gwagimuwadde bw'oba oliko ekikyamu. Kuba omaze kulaba nti ate wali lwaki oba ogimuwadde kitegeeza bakakasiza kyabagenda ogikolamu. Kibadde kyetageza ate kutandika kusharinga simanga screenshot simanga messages olinga akusaba sente wangazi kusaba sente nozimuwa nti ye yagamba zigenda kukola ki nti teyaŋŋamba simuwazi bwa bwongo bufunda ensonga lwaki bakugamba nti omuvubuka okimanyi bagamba omuvubuka omyaka 13 asobola okukwana n'omukazi w'emyaka 45 nakkiriza nga tamukutte n'amuwaako byalaali. So kitegeeza nti omuntu wavaayo na convincing mu bwongo bwo era abantu bagamba beetaaga okukwata omuntu wavaayo n'akuzanyira ku bwongo n'akufera n'akuggyako ekintu kye oyo aba akusinziza amagezi. Okay. Kusinzi. Tuyanze ge Mosh Media ettekamu ensimbi bulungi nnyo bagamba nti weetaaga posters tukira Mosh Media ate ne bagamba nti weetaaga branding emmotoka yagaji brandinga binona wekwate Mosh Media bajja kubakolera bulungi obutagambika. Wensimbyayo tuli mu kumaliriza. Okyalina biriyo. Nkyalina bingi. Kino njasembyayo kisenga. Nabage nupu njikoma leero naye kanjiwunzike ne kano. Nupu amateeka gokufuna kadi nga g'amaanyi. Wakati ababaka mugenda balemesa okuba posta.
simanyi bwokuba poster oyina otekako principal nga munene nnyo ate nga gwoli katono kati ate abantu zebanandaba batya nti nze nzize ng'ate principal yaliwo ng'omunene balabye nti principal naye agenda kuba ebipande bye bya president agenda bekubisa kalwaki mumwagala nnyo ku bino ebyabalala mani kati olaba nga bya president Museveni sirabako ba MP nga bakubako ni mu bintu bya kamera waliwo kye bayita okuggala omuntu okimanyi kyekitya nti tugenze abamawulire tugenze gwogenda kitegeera nti okuggala omuntu nti alina ba escort nti kamera aliwo kamera endala waliwo nti wemba nkuyimiridde ate okindoza okirabye naawe kati nyo kibuuzizza nkyakinnyonnyola okiyita ate nga njagala yita mbwangu olagawa oyimirira mu kamera bwoti okuggala kitegeeza waliwo abantu abakudda emabega ono nakudda ku kibegabega wano omusayidi nono nakudda wano nga olaba bannabyabufuzi abasinga olaba Ssenyonyi ng'ayogera omulaba ababuli mabega oli n'amanya tali yekka alina abamukkiririzaamu kati bw'otunira ebipande bino bakubisa nti gwe MP Bozza Kyagulanyi n'omuzza emabega obanga gamba nti ate gwe munene kwoli nti yakuggala teri atakimanyi nti Kyagulanyi ye munene tekisooka anti waliwo kyebayita psychology omuntu okubisa ekipande olaba ebipande ebyo nsooka kibagamba waliwo kyebayita photographic interpretation nti omuntu asobola okuba ekifaananyi naye gwe omuntu taputa kyono ng'okitaputa otya ne bagamba nti asobola okubisa poster yogeza ekifaananyi ekyo nti okubisa poster naye oli asobola kukyogeza mu ngeri ki ekisooka mwenna mugamba Kyagulanyi for presidency mwenna mukyogera era buli mubaka ayagala nti President Kyagulanyi ajjeko mu constituency ye amukubireko ku campaign amuwe ku masanyalaze abantu bakkirize nti ddala ye mutuufu alina okulondebwa gw'omubaka toyina Lukwago Erias Lukwago yawangulako obwa road mayor 2016 nga takubye na campaign ye yagamba nze Lukwago tebasobola kunjungulula kunsimbako lagaddi zisukuba campaign na muyimbi atalina na figa bwatyo yasigala wakandi ate ne bamuwa akalulu so kati ababaka bonna bagamba Kyagulanyi for presidency gw'omubaka effort yo terina nakuba y'amaanyi kasoobera nga bakuvetinze nga gy'oli mu bantu osobola n'okugamba nti mu campaign trail ngenda kutambula butambuzi mu constituency sijja kubeeramu nja kujja nkomewo na Kyagulanyi mu constituency tukubeera mu campaign kiggwe awo oba okikubye kati gwe kikujjako ki okuba ekipande nga Kyagulanyi ye munene nga gw'oliko ng'omutono era mu kipande era baba bakulaba by the way ekiri emabega w'ensonga eno nti ebipande bya Kyagulanyi talina sente esobola kubisa bipande kutimba Uganda yonna naye ng'ate asobola okukuzisa kaadi n'ekibiina okuteeka ate zino sente ze bali mu muwa asobola okuteeka ababaka mu constituency ezisinga kale nga 70% ba 80% mu Uganda kati singa buli mubaka akubisa ekipande nga taddeko Kyagulanyi nga munene kitegeeza nti Kyagulanyi ne yatanaba kutuuka gyatateeka ebipande byo bisobola okutuukayo era abantu baba basobola okumanya wadde akadde kano nga bamumanyi esente ze basonda sisobola okubakeza ebipande naye kati gwolowooza ebipande byebiteeka amafuta mu mmotoka ebipande byetambuza akubisa ebipande naye aba alina okubitambuza alina okusasula abagenda okubitambuza ate nga ne lule akyabanja lule bombolodi akyabanja tebamusasula contract ya chairman Nyanzi yagimuwa era yava yagamba lunye wano lule contract chairman Nyanzi yagimuwa okutimba ebipande kati akoma atimbe era yali chairman wa Kunga yali akulira mobilization chairman Nyanzi kati obuzibu era yali nga abuteeka ku chairman Nyanzi so si ku Kyagulanyi so kati ensonga yagambye nti mukubise ebipande tekiri official naye omuntu obeera nga Kyagulanyi oyo omwana oyagala abeere president lwaki tokubisa kipande noteekako kifaananyi kye ne yonna buli gye watuusa ekipande kyo naye Kyagulanyi n'atuukayo kuba talina busobozi kadde kakubisa bipande kutimba na Uganda yonna gimalako naye nga tegwa omubaka agenda okujja ku kaadi ye oba guwa NUP wagenda kujja independent osobola okukuba ekipande noteekako Kyagulanyi n'ensi yonna nesobola okumumanya kati bano abalyoyoomi bo ne basigala kuseka ne mubakubisa bikolwa so kati nze ngamba abantu bw'oba wulya nga oyagala ekibiina kya NUP ng'oyagala ne Kyagulanyi okuba pulezidenti wo tekirinamu lwa sande kubisa kipande
Chako nyabirako nga ye munene gwene omubere embabe kati wababuzibu Okay. bafa bafe. Okay, Nobati Events yavuddeyo n'atabukira President Museveni saako no mudunuzi wa maje. Simayo bakubane bamuyiwa amanyi. Ndowooza. Seyo wa aina amalibu. Ndowooza lwagudde mu kalulu n'atabuka. N'agamba abakooye emicere gya President Museveni egajja n'abawana bagenda. Ekisooka yaleeta ku kyuma ekikuba bulooka okitusaana ku musolo mungi yagenda okitusanga ne capital tamuyina. Kye neebuuza bino bakatandika okubiraba. Ebiriwo. Bye badde ayogerako. Embeera eri mu ggwanga. Nze kale simanyi naye mulimu abantu abatetagana kwogerako nga Nobati. Nobati isooka yali mutegesi wa bivulu. Ekirala nti abantu abasinga abagenda mu kalulu kano n'ababadde bagenze mu bumyufu bonna babala sente za campaign eza mwami Museveni. Zokka ze babala. Era oli wabeera disappointed ngalaba omukutu wabadde agenda okujja sente gulabika gugenda okuzibibwa okugera ebintu ng'ebyo. Era kati Nobati asobola okuba nga ayogedde ebintu nasemba kumulaba ng'agudde mu ofisi ya Namyalo mbu azirise nga bamubbi akalulu kuba yali yeesimbyewo wa naye nga Munnayuganda kyasobola okulonda Nobati nga ne mukyala wayinza obutamulungu. So kati ate olaba nga agamba atandise okuvuma Museveni avuma Muhoozi avuma ne baani ayagala kuddamu kufuna attention bamuyite bamugamba waikakkana akasente oyagala ki ekyagenda obubi naye nga sigamba mbu alina ebyamaanyi byayogera ebyo bye boogera bye bituufu kati naye wabula bamanyi nti babaziba emimwa ne ssente ne batabyogera baba alina kubanga abalina kye baagala okufuna ne bayogera ebituufu kuba kati Nobati byayogera bituufu era byonna byayogera bituufu naye abyogera mu context nti ayagala kuba muyite bamuwe ku ssente aziba omumwa tabyogera nti ayagala kulaga bannayuganda busyamu kyobuli mu Uganda ye abyogera yerowoozeeko nga ye basobola kumuwa kaki mu gavumenti naye nga byonna ebimuddako oba bamukuta oba bamusibye byonna biba bibye kuba ye yabitandika era yalina okubimaliriza so waba ayogera naye akimanyi nti abantu bayogerako bali bava mu nsiko baga mu muntu wava mu kyalo kizo kyamujja mu kyalo mu ngeri yemu Jeno Kayanja mukambemu olw'okuba nti mwannyina Aisha Kayanja yasobola okubanga bbibwa ate ekirala ne bakubibwa era yagambye Jeno Kayanja mu kwogera ke yagambye saazi asobola okubanga ali omu n'enkya basobola okubanga bali kkulu ebyabatwaza mu nsiko democracy lwaki abantu bakubibwa ziri engero bbiri ekisooka waliwo olugero lw'omuganda olugamba nti okalya dda kaddadda olwo olugero luli awo nti Kayanja ebintu byeyakola ebbanga ebyo byonna byonna ebikolo bye yava eri ng'akola so yali akolera Wembule Wembule kinawulyako nti bagamba mu Wembule baafuna ababbi okukwata ababbi baafuna ababbi bakwata ababbi era balikuutinga babbi kasimanyi Kayanja yali abakulumbe oba naye yali mubbi akwata ababbi naye abantu bangi bakaba ku mulembe gwa Wembule ku Kayanja ebyobugagga by'abantu bingi byabbibwa bakuba abantu batta abantu nga basobola okugamba nti ono tumwagalako miliyoni 10 ne bajja ne bakutta miliyoni sente ne bazitwala ne bagamba oyo abadde mubbi tumukwatidde mu bikolwa nga bba oyo yali Kayanja ebiseera ebyo okalya dda kaddadda ekintu yakikola ali bagamba nti alisa munne ekitala naye alifa kitala Kayanja namulabi ekirala aje olaba ng'omuntu ng'ayogera ng'afubutuka obwovu eno manyi oyo obwongo butandisa okugenda butya abantu abasinga boogera nga baleeta obwovu tebaba n'amagezi bw'ojja obwegendereze ne be baba boogera baba tebalina makulu bw'ojja oteregereze nnyo era aje obeyogeranga n'omuntu sooka omuwe eddakiika 2 ng'ayogera nga tannamuddamu olabe avulula oba ali ku muliri gw'oligiro bw'abanga avulula mugambe siimuula emimwa tambula genda obaye ekizeza nina abantu nga bataana bategeera kati bw'obeera ng'obadde ng'obawa attention salako owe zede katonzita maama salako omuntu ng'aleeta obwovu obwongo buba butono
kati kambuze aba aliya sabuni omanya akamwa kano kayina engeje kano kutinga muntu byoyogera biva mu ndowooza yo n'amalusu nti omuntu aba n'amalusu amangi mu kamwa kitegeeza nti obwongo buba bumugamba nti buli kadde oba olina kulya kati bw'oba oyogera obwongo buba bumugamba nti oba oyogera oba olya kati amalusu gatandika okujja eno ebbali kati yejje n'okayanja n'abamufaanana yagambe nageragera mu nsi kaddeyo talina nsiko gyasobola nsiko ekyaliyo kati obwongo butono kati ye alowooza nti yatulaze amasasi agamukuba mu ntalo natulaga n'obutwa obutwa bamukubi nenze Jeno Kayanja kyenyiza omugambo Jeno w'eggwanga talina ggwanga lya Jeno gwaliko president amutegeera omanyiza otaba nze bantu lwenjogera ku president Museveni ambagamba alabika gwawagira oyo munyampi oyo muki ni people are dealing n'omuntu gwe batategeera. President Museveni is a humble guy agira bugizibwa nakutulira nalabono naye kati aje kankubuuza igula bumutegeera anti ogambe badiringa n'omuntu atategeera kati olowooza alwanyisa Museveni Kyagulanyi asobola okubanga tamutegeera ajenga gw'omutegeera wangaye mbu yakatandika omutegeera wangaye liruti yayita mumanyi ati nakugamba 221 omuntu gwe yadiringa naye yali amanyi nti asobola okuwangula akalulu n'amulangirira n'akakyuko k'ebyokulonda naye ku luno nze nakugamba wano nga tuvudde ku byakayanja katono nti Kyagulanyi tayingira mu kalulu kano ng'akimanyi nti banaamulangirira. Kyagulanyi ayingira mu kalulu kano ng'akimanyi nti ajja kawangula naye akimanyi bayinza obutamulangirira. Nekugamba nti ekiswala Kyagulanyi mu kalulu kano biri ebintu bibiri. Ekisooka kugenda kuddamu kunyikiza njiriye mu bantu biki gavumenti byeremeddwa bikolobero ki gavumenti byekoze ye police kizaleeta agenda tereza atya Uganda ekikiki kukyajinga banna Uganda abali eyo gyabatambulidde abajje musente nti singa mugenda kunnonda kituufu naye mbakyajinze nti abanna Uganda bamanye obwetaavu bwe balina mu ggwanga lyabwe na butyaye basobola okulwanirira eggwanga lyabwe nti bwe baba tebanangiridde banna Uganda basobola batyo okwekumaakuma ne balwanirira obuwanguzi bwabwe byebintu bibiri. Kyagulanyi naye akimanyi bayinza obutamulangirira naye akimanyi bajja kumulonda era ebimutwala mu kalulu biri ebintu bibiri. So kati byogambye nti tategeera Museveni nti abantu bamu abadiringa naye tebamutegeera. So kati wotudda ku Kayanja gw'ogambye Kayanja takyalina makulu era mu bantu kati abeebuuzibwako n'abalina ku maanyi wano mu Uganda Kayanja taliimu kati Jeno yasigaza kwambala amasuuti genda ku mikolo gwa Genero kuba tuyinza kubanga oli Lieutenant Jeno oba Major Jeno Brigadier Jeno 2 star 3 star aba 2 star anti labo yanti ile retiringa ngo ina stars ondoza 2 star Jeno tosobola kubanga toina bakumu neka saba kwambula nga ngoli retired Brigadier Jeno nga tulina ko yadde omukumu kitegeeza gwe bakukoowa tulina makulu ati kyo kyekugambe bamulabira ku njogera yitomanyi ne balaba nga ayogera avulula nze gami omuntu ayogera avulula omwobwongo muwe butono yabazaako bina abantu bonzijukiza bwataba muyaya abamufere abayagala kuzanyira ku bwongo awo kaba kabonera akalabibwako akasobola okulaga nti aje omuntu ono mugendeko kitono either obwongo be butono oba kyakugamba ayagala kufera. Okay, nga tuwumba waliwo ono omunyarwanda ono ayimba gospel ono agamba I'm going eyagamba I'm going omugamba ono omuwala oyo andi munyarwanda eyekulira byayagala yazze simanyi oba yazzeeyo yazze mu Uganda obulanze kyemuwabula mu kiri eki Abannayuganda bagenda kumulya bwe bamala okumulya bamubbe n'obusente bwalina kati nno ekyo kirya naye namulabyeko n'omusajja nannyini gwa Musa Zenjaman MC oyo Zenja takaliza Zenja era mpulya njagala kudamukulako kuze Zenja gwe muwala gwe bagenda kukulya bakulye
bamwe bakubbeko ne sere goba okakasa abuzono yali muti zedi ono yayimba Saida Karoli Orlando ni yajja ne bamulya ne sente ne bamubako so naye kisoboka okuba ne bana Uganda tebasunsula bali amulema nga atudde wali anti nedda ku mulema baba sobola okugamba naye naye abeera yeyisanga omukazi ensonga lwaki olaba abasajja babamu ebintu byebagala okuvumbula esooka omukazi waba mutono nnyo omukazi waba munene nnyo omukazi waba mumpi nnyo omukazi waba mulema oba waba mubi nnyo nga olaba oyo balagala kulaba kalaba ekino ekikazi ekimpi nga waliwo kapo gyendaba omusajja omumpi n'ekikazi kyekimpi kati omusajja baba basobola okumwebakira n'okumukwata ne bamukwata balabe bagala kumanya wansi walanga omukazi mulala yo saako triangle batera okuba ne bwaguga zaabwe kati bo baagala bakizuule oli ayinza okugamba naye bwe mpita wano ampulirira mu bulago oba engeri gyali omumpi nayinza okuba amanyi nti amuyitamu paka mbulago nagakangende ngezesa ekyo ayagala mutugisa muwogo so abamu babaagala kuzuula kati n'oyo babagala naye kati ngayo bwafaanana ddala obwagazi oba obujjawo mpozi lule wakyazaako lule n'agamba wano teri mukazi mubi ng'olabye ku nnikayi era olaba kanika n'obubi bubula kati mutabani we yaba akutegeerera si bwongo so kati ndowooza bannayuganda nabo beefuge muba muntu ataliita abadde batulaba ku lubaluse wa TV nyongera okubeebaza mu bali kubeera gye musinza okukwata mutugoberera naye kirabadde njagala okusembyayo buno obubaka bugende bagita busiro bundoza busiro east eweesembye Seggona ne Walukagajja yagala ekifo buno obubaka bugende eri NUP buno obubaka mpa kuwabula kwange bandowooza yange siringa munnange ono ayogera kakasa ekibiina mubeeramu omuntu gwe mugamba nti ono wadde yalina kye yali akoze naye nga kyalina kyagatta ku kibiina Walukaga ayinza okuba nga ayagalwa nnyo naye tanaba kutuuka ku mutenderera gwa kubeera MOP omubaka Seggona ekisooka byakozeeko mu NUP birabika wadde nga abamu bamukuba simanyi kimukubisa kiki naye nga tebisinga byayogera biba bituufu yavaayo n'agamba nti nanona Kyagulanyi one man handed ne munona Mwaluwa mwe mwaliwo abatandika wano musuusuuta Seggona yanona Kyagulanyi Mwaluwa yekka bw'ati nga kanso Seggona yakola constitution ya NUP yekka n'omukono n'omutwe gwe yekka bw'ati ekirala NUP bw'otuuka atandise biraba NUP gwe lya binyeebwa byo NUP bwe mubeera nga ekibiina mwagala kibeere credible bw'ogamba nti mu parliament olina kusindika Waiswa osindikeyo Katana osindikeyo Lubongoya osindikeyo Joel Ssenyonyi kubeereko n'abantu nga olaba Seggona nti bw'ogamba nti tugenda mu summit e Kenya omubaka Seggona naye najjira mubagamba tusipia hedinze Seggona ekiteeka mwinda bw'olaba mwana producer bw'olaba nga tosobola kugamba nti Kenya tulinayo summit tosobola gamba nti osindise Walukaga abantu bamutwala ngaawo obusindise mubaka Seggona so obubaka bange bugende wa Mathias Walukaga nti ekifo ekya Busiro kirekere Seggona NUP mbasaba muletemaye kuteekawo contradictions n'okulaga ekibiina nti muyinamu abagundiivu wadde Seggona mubadde muyina ebintu bimupiininga abo babuloga bye babyogera babuloga boogera n'ebintu bye baagala bonna babawa n'esente ne batandika okwonoona amanya g'abantu naye Seggona nze nga nze mumuwe tiketi addemu yeesimbewo ng'omubaka wa Busiro oba East Walukaga alinde mu mwaka 2031 era obubeera nga mukyagala mugambe nti Seggona tumuwadde Walukaga tukoze endagaano yajja okukomawo 2031 Seggona mumuwe ekisanja ekiseera so
NUP buno obubaka bugambye Sseggona alina credibility nene nnyo yali reliable nnyo bingi byakolede NUP nnyo ng'akadde katosobola kumugjayo omuntu ali experienced bwatyo ate ogamba otekeyo Mathias Walukagga yakava mu ndongo wano agenze kusoma bukulu oluzungu alwogera kati kuba yagala genda mu NUP asobola okuba nga alina ground nga abantu abayina naye singa kadi mugi wa Sseggona era ajja kukoma mu palamenti ate ayambe nnyo ekibiina okiweesa erinnya nti temuliimu bantu babadde bayimbi oba be bajje wansi naye mulimu ne ba intellectuals n'ekirala ateekewo resistance nyingi nnyo mu palamenti yegatteko n'abalala bemugenda okuleeta musimusimbule ekisinde nga NUP baddala bagamba nti ababaka ba NUP bebano nga balaba ddala ababaka bayimiridde awo democracy abaweddewo okugwawo kuti anti nze namusaba era basobola okuteesa ne bagamba Walukagga sokoddeyo okugwa meeya Kingia Town Council ono tumwongere ekisanja kino tuyanzege tubalina Katabira Mohamed munamawulire ate nga mutunzi wa nsonga nze Ajje Samuel ate nga producer Kagere Waswa Beka Sentongo abadde wali buli kimu kyonna kyogenda okuba nga olaba yakikuttemu tetujja kusuka wano katubasiibule Lubalusewa TV mazima ku mazima.